yagamba nti enkyukakyuka mu Uganda tezijja kuleetebwa kalulu, nti zijja kutwesebwako bo ng'abantu abamatalinga mu ggwanga lino bajja kufunayo ebisenge mbu bo we batuula bateese enkyukakyuka zikolebwa zitya. Ye ti ssemateeka akirambika bulungi mu nnyingo esooka ne ssemateeka yonna nti obuyinza buli eri bantu be basalawo ani alina obbakulembera na butya bwe balina okulemberwa. Kakati yalangirira lwatu nti bino twerimba ebyokulonda tebiyinza kukyusa bukulembeze. Ekyo yali ayogera ekiteekebwateekebwa okukolebwa. So embeera eno gye tukolanagana nayo yemu ereese ku bantu okuba nti abalonzi batono. Of course tuwuliddeyo incidents ezimu ezikyatutawaanya ekigenda maaso awo ku polling stations ezimu gyabba tigamba ekigenda maaso ku Gwanda, ekigenda maaso awo ku Ham Stadium awo wonna awo ekifo ekyo tiimu zange zempeerezaayo olutalo olugenda maaso situmanyi biddira. Waliwo ne tiimu zetuweereza ku Bati Valley, waliwo ne matatu zetulidde zikamunye zisomba abalonzi kubanga bagenda babajja ku polling station yemu babatwala ku ndala. Ebyo reports zonna tuze tuziwulira era tuzimonitalinga tuzirwanyisa. Naye kye tusasinze okulaba olwaleero kwe kuba nti abantu tebajjumbidde kulonda, abantu ba lubatu. Nze wano wennondedde mukirabye kati ziri ssaawa 5 naye mulabe polling station tewalirayo ndowooza olumaze okulonda tewannaddawo na muntu n'akamala eddakiika nga 2 nga nyimiridde wano. Obwedda nningizaako wali ndabe wali yajja okugenda alonde tewannabeerayo okuva lwe namaliriza okulonda azze kuyingirawo kulonda. Ekirala nti ne wennondedde nga baakalonda 37 ku polling station eriko abalonzi 479 ku ssaawa 5 okujjako nga waliwo ekyenjawulo nnyo ekikyuse wakati w'essaawa 5 ne 10 we tunaakoma okulonda. Sisuubirawo nnyo kinene kigenda kukyuka. Kale bwe ziba nga ssaawa zino ezisoose balonzi 37 kale abanaddako bwe banaabeera nga nkaaga ky'ekikumi ku 479 bwe balondako ekikumi kijja kuba mirako y'amaanyi. So awo tuyimiridde eggwanga we liyimiridde naye ng'ekireese kino abantu bakoowu, abantu beetamiddwa, abantu basobeddwa, manyi state of hopelessness. Abantu bagamba kati ki ekiddako, balonda ku bwa pulezidenti ebyaliwo mwabiraba bu voter kit bu BVVK machines ne buttibwa ne bagamba nti bufu naye nga bulamu ne butakola, emiggo ne gifuuka emiggo, tiyagasi n'afuuka tiyagasi, ebyokulonda ne bikyangibwa biti. Kakati we tutuukidde wano olwaleero ng'abantu oli agamba ye ne bw'onoolonda bigenda gasaaki, ne bw'onoolonda eri bayinza kwalangirira bye baagala. Sijja balimba nange ndi wano yadde ennonzi naye simanyi nti banaalangirira ebituufu. Onoba oli awo nga bagamba nti wano polling station siyinza kwewuunya nga baga nti ku Summit View abalonzi bonna voter register eweddeyo. Wali awo polling station e Nakasero awo, wali ezo eziri mu magye mu military barracks n'ewalala. So ebyo byebiri mu Kampala, byebiri mu Uganda. Naye n'ekirala nti abantu bali ku bunkenke, abantu babayoola ono bayoola oli. Nze mbadde njja wano nga mpulira mu kunywanyi wange Muwanga Kivumbi y'omu ku babuziddwawo. Noga ndi Muwanga Kivumbi ate wakawe battirayo abantu. Tuwulira ennamba eziwera nga abantu 10. Ate gwe battira abantu, ate gwe bakutte, ate abatta tebakwatiddwa. Kwegamba byebyo ebitiisizza abantu abamu okujja okulonda ne bagamba bino tebirina ki makulu. Kati awo tuyimiridde bwe tutyo. Obwo obuuma nabwo bukolebwako bantu. Naye buyambayambako katono maybe okendeezaako bukendeeza. Nga bona oteekawo kamera ewaka, omubbi n'akalaba n'agamba oba bandaba, n'atyatyamu naye tekimugaana kulumba. Oba buno alamu bwe tuteekako n'agira ku mmotoka naye era bazibba nga irimu alamu. Kakati buno obuuma bwaliyambyeko okukubira nduulu ku babbi naye nga si bwalijjeewo bubbi. Kuba ino buli systemic, buno obubbi buli systemic, buli mu kintu munda muli. Kakati eyo embeera gye tuguluba nayo. Naye olwaleero njagala okwogera kino nti bulijjo tulonda obwa president bwe businga okuleeta abantu. Of course mukimanyi bulungi nti akalulu kakwata ku president ka ggwanga lyonna ate stakes ziba waggulu nnyo. Naye kana akalulu aka local government bulijjo baba wansi era
okulonda kuba wansi. Fe wano batugamba tulina miliyoni emu ey'abalonzi. Bulijjo bwe tulonda waakiri emitwalo 3 nga 2 nga mu 2 ku bwa Lord Mayor gironda nenfunako 2 mu gyekyo, naye ku mulundi guno simanyi nti n'asatu ganaawera kubanga bwe ndaba ebigenda mu. So tuli laikira okubeera ne voter turnout ekyasinze okubeera entono mu byafaayo by'okulonda. Nze byemmanyi waliwo ebyaliwo nga siriiwo, naye nze byembaddemu bye neetabyemu ng'omulonzi ate era nga candidate. Kano kalaga nti ke kagenda okubeeramu abalonzi okubeera aba wansi ennyo muwendo ogwa wansi ennyo bugenda kukola record. So awe tuyimiridde nabo mwebali mu gazette area nabo bagambe basooke bafulume bo kuba abapolisi tebakkirizibwa mu area eno. Kakati ekisemba ekirala nti ekigambo Honorable Norbert Mao kye yayogera mu kijjukire kirina kye kitegeeza nnyo ku by'okulonda by'eggwanga. Yagamba nti enkyukakyuka mu Uganda tezijja kuleetebwa kalulu, nti zijja kutwesebwako bo ng'abantu abamatalinga mu ggwanga lino bajja kufunayo ebisenge mbubo we batuula bateese enkyukakyuka zikolebwa zitya. Yeti ssemateeka akirambika bulungi mu nnyingo esooka ne ssemateeka yonna nti obuyinza buli eri bantu be basalawo ani alina obbakulembera na butya bwe balina okulemberwa. Kakati yalangirira lwatu nti bino twerimba ebyokulonda tebiyinza kukyusa bukulembeze. Ekyo yali ayogera ekiteekebwateekebwa okukolebwa. So embeera eno gye tukowanagana nayo. First of all, I started with the issue whether they would be operational today, given the tragedy we suffered during the presidential elections up to now. And indeed, even if I had not asked, they owe the nation a duty to explain to us. So for this particular polling station, they are not there. And they were cagey on whether actually they would use the machines or not. They were not so categorical. And they were actually ambivalent, if I may borrow that word. They were just ambivalent on this to fudge around and say probably where they are functional, they will use them, where they are not, and so on. So you cannot operate an election like that. The use of BVVK is a statutory command. Mao, as the Minister of Justice and Constitutional Affairs, assured the nation that this is an integral part of the electoral process and it is mandatory. So if the law commands that, please do A, B, C, D, you can't do X, Y, Z. And this is where we are. So we shall demand for an explanation from the EC. We continue to demand to explain to us, to the nation, why the BVVK machines are not operational after injecting colossal sums of taxpayers' money. Secondly, the conspiracy theories which we find now credible, that the machines are operational, they are not fault at all. It is deliberate to declare them dysfunctional. They don't want to use them because they fear accountability. And that is one reason they don't want them used today. So as far as regards the issue of the voter turnout, in regards to the history of the electoral processes in this country, of course it has been the tradition. After the presidential elections, the hype is high. And naturally, one would understand, because the stakes at the presidential level are high compared to local governments. It is only natural that one would expect the voter turnout to vary. It would be high at the presidential election and relatively low when it comes to local government elections. But unfortunately, this time around, we are making a record of the lowest voter turnout I have witnessed all my life. Ever since I started participating in electoral processes, not as a candidate, but even as a voter, because I didn't start as a candidate.